Abakiise bano babadde mu lukiiko lw'eggombolola nga bayisa embalirira yaabwe y'omwaka 2016 ey'obukadde bw'ensimbi 800 ne basaba ssentebe wa disitulikiti eno atangaaze ku ngeri emiga gino gye gyakoleddwamu. Bano abadde abanyiivu bategeeza nti si amativu ku ngeri ba injiniya ba disitulikiti gye bakozeemu emigga gino gye bagambye nti gyakoleddwa mu ngeri ya gadibengalye. Gye buvuddeko abatuuze ku byalo 5 ebimu ku bikola eggombolola y'ebwama beekalakaasa ne batabukira abaddukanya disitulikiti n'empigi okwesulayo gwa Nagamba ku mbeera y'omugga guno ogubagatta ku byalo ebirala okubeera mu mbeera embi. Abaana baffe bafiira wano mu mazzi baliwo wano abo batuwa obululu abatasobola kukola nguudo. Waayita ebbanga tono n'ab'okukizinga ky'Ebunjako nabo ne beekalakaasa nga bagamba nti ebintu byabwe biyitidde okutomokera mu mugga guno. Mu lukiiko luno lwali lukubirizibwa Sipiika wa Annet Ssenabulya, abakiise bagambye nti amakubo gombi gafuuse ga bulabe okusinga n'ogubadde, nga bagamba nti ssente ezagakoze tezijja mu mulimu guno. Oluguudo bwe balukoze baleese obutaka ne bayiwamu ate ng'ebitundu ebimu babibuuka birimu amazzi ate nga babirekawo nga bagenda bayiwa eri obutaka obulala bitaka eritali nti malamu. Tebalukoze bulungi okusinziira ssente ezalugendako. Lulegama amazzi ebitaba baleeka ebitoogo mu myala. Waliwo n'omukyalo olwaleero ali ku ndiri baali bamutwala piki n'eseerera luseerera nnyo okugulu ne kukutuka. Wabula mu kubaanukula ssentebe wa disitulikiti eno John Mary Lwakanya ategeeza nga bwatali ssente za nguudo era nga ne disitulikiti ensimbi ez'obwamanta bwammansi. Era bw'obanga okayukayira Lwakanya n'ensamba n'ani sooka weebuuze ezaffe ez'eggombolola ezivunaanyizibwako nga bakansala zonna nkole. Mulina obusobozi okuzikola lwaki temulina ssente? Kakati bwe tewali ssente zaali abagambe nti tezirina. Mu mbaali ya disitulikiti ey'omwaka guno ey'obuwumbi 19 ebyenguudo byaweereddwa obuwumbi 4 bwokka wabula nga era ne zino ziyinza obutamalira okusinziira ku bwetaavu balina. Alozia Sengendo ku lwa WBS TV Empigi. Mujana kajina. I'm beside that. Stand up and walk.